Dawudi Lutalo omuku bayimbi abamanyikiddwa okuba basanyusa yabadde navuga ku Sandy Beach. Yakubye omuziki ogutalobedde bannamasika kwesitukiramu kuzinamu ku kyakyankya agaliba Enjoli. Munnange nga mubimanyi nti ennyimba ezisinga okuba nga zatambuza nga y'omuntu za mukwano era nga zaakutte abakyala okusinga n'abaabaami abadde bagafunako. Lwaki mba njogera ebingi nga vidiyo yeerabisa? Anti abantu babadde bayitirivu ababadde mu mazzi baavuddeyo nabo bajje balabe omuyimbi w'eggwanga Dawudi Lutalo yabadde mulungi nnyo era yakikubidde ddala. Twabadde ku Sandy Beach navugabo ku Boxing Day.